Nsonga ya kasasiri eno abali mu Kampala ekyamazima kwegamba bangi ngono nga muganda wange ono Matovu bwagambye nti bangi tebamanyi na kyakukola tamanyi waba na wakoma tamanyi watandikira na wa kwegamba akavuyo kayitiri njagala okusooka okusaasira abantu baffe abyafiire ekiteezi abantu abasoba kumpi mu bibiri n'okusoba naye ng'emirambo egyakagibwa giri mu 35 abantu bangi bakyali eyo kubanga ate baali bakyajjayo abantu nga baweza 35 ate amazzi ne gajja ne ganjala ate ne gabikka n'oli kasasira ate gwe baali bayiikuula okugyayo abantu kati akavuyo ne keeyongera so abantu baffe kasasiro yabayiikira bangi bakyawagamiddeyo wansi bangi bafuuse emmomboze mu nsi yaabwe kati bakyalina we babeera wali we bali we babateeka mu tenti aba Red Cross bafunayo katenti ne bateeka awo bantu balimu oba mitwalo ng'ebiri tebalina toyireeti zimala kwegamba tewali kiriwo naye ng'obuvuyo bonna bonna bono era buva kugana amateeka ge bakola ndiwa kati olese obuyinza obujje ku mmeeya nti ate bugenzi bwa executive director nti mmeeya ye wa mikolo mumuyise jangu otongeze ekimotoka kya kasasiro najja naye ate abantu 300 bakedde ne bagenda ne basimba layini ne bamulonda atalina buyinza ow'emikolo atalina mulimu kati mmeeya naye atudde mulimu office road mmeeya naye buloka w'abano wabaliwa afuse buloka w'abano badayi ba executive director ne ba minister bayina obuyinza yoli talina buyinza bonna kyokka ate yakulembera abakulembeze abalondebwa abantu fenga NUP tukiririza maanyi g'abantu kuba people power kitegeeza maanyi g'abantu kyabantu bajja okuteekawo omukulembeze mu maanyi gaabwe era abaweereze naye kati abakulembeze abalondebwa abantu bafuuka mabuloka baabali badiira nabo kutwalayo eri kuba bali be balina ssente eziyina okuddukanya emirimu gy'ekibuga kakati bano batwalayo budiiru bwabwe nfisizaawo kano nange n'ekyokulya nfisizaawo kano nange omanyi nti kasasiro oyo kiteeza agendako biliyoni nnya abadde agendako biliyoni nnya nnya buli mwaka kati ezo biliyoni nnya nagada abakulembeze abalonde bayaayaana nabo naffe mututemereknaffe mututemereko ne wagendako n'ekikumi yes buli omu n'agendako nekyagenzeeko ekyoow'ekikumi owaataano ow'ebibiri owemmeka kakati kasasiro n'abeera awo nga bano bamufunirako ssente ngafe abantu we tulaajana kasasiro bannaye atutta kasasiro atutta nga tewali kikolebwa aba public health bawandiika ebbaluwa ennaku z'omwezi 2 July omwaka guno 2 ogw'omusanvu ne bagamba nti bannange ebbaluwa eyo kwegamba yali emergency bagituma emergency letter ng'egamba nti bannange kasasiro wali ekiteezi asigaddeko butikitiki okuyiikira abantu abatte ne bagiwa executive director ne bagiwa ba minister ne bagiwa road mayor bonna abakulembeze abalonde ne bali abali mugundi mu technical b'ekikugu bonna ne bafuna ebbaluwa ne bafunako kopi buli omu n'agiteeka wano wansi w'emmeeza n'atuula n'asirika kubanga wali waliwo kaddiiru kaabwe naye ng'oli mukulembeze abantu baakulonda abakulembeze abalonde ebbaluwa eyo baagifuna baakolawo ki era nze njagala road mayor nga akulira bammeeya bonna n'ekibuga kyonna ajja atunnyonnyole annyonnyole bannayuganda saagala bintu byakwebuzaabuza yali kumpewo n'ayogera nti bana embeera yali nzibu nnyo ebbaluwa teyagiraba nti najja ndaajana yagamba teyalaba bbaluwa ebbaluwa yagifuna bwe yandigifunye yandiyise emergency meeting eya KCCA olukiiko lwe lwakulembera olwa KCCA lwalinako obuyinza naga nti yes naagamba naye ebbaluwa yiino tugifunye kasasiro agenda kuyiikira abantu mu kaseera kato tekyetaaga na kulinda enkya kasasiro oyo akole ki aveewo okitegeere naye bwe yagifuna olw'okuba naye alina kaafuna eri muziri ssente zibbibwa naye yatuulira ki yatuulira ntu kati ayinza okuba nga talinaayo nga yatuulira ebbaluwa yaleeta asaba abaamulonda kubanga ebbaluwa yaleeta asaba abantu abaakola ki bano bonna bano abeekatabi
simanya nasana bino byonna byonna kati ono katemba gwetulimu yenna singa taliwo singa bino byonna lufumo kasisi yakwata sente 216 negula ettaka eddundu eryokuyiwa kooti kasasiro okuba ne baagula ettaka eryo ab'eddundu tebeekyangangako temuleete eno kasasiro naye bwe baalabye ayiikidde abantu nabaga ti naffe eno temujja nabekatabibadde walaja natutira wano nabekatabibadde tamanyi tatta nabekatabibadde tebakimanyi kati guno omuguwago nagwowulira nasana katabirudda wamukolo temuleeta biki kubanga bano batuulira ebbaluwa eri oba tebakola kituufu mu kaseera akaki akatuufu kati saawa eno bali mu kuyaayaana diru yaabwe yayiise kati ate bayaayaana balabe nti diru bagifunira ekatabi nowe katabi agamba nze mubadde mumpaako mbe sente ze mubadde muziyazoka kati ekintu kyammwe ekyabayiye oba katayagala bamubuulire bagendamuwaako mmeka bajana mmeka sibyakujana bigambo mutuleetere kasasiro namwe mumusoloozaamu ne sente kubanga era walabye minisita kavuye ekyovatogabye ngaagaani nti kati abadde basasulira kasasiro 2000 mwongereko esatu awere ettaano asobole okutuuka ekatabi owe katabi agaa temumuleeta okati saawa eno ekibuga kyonna kyonna kikola ki kyonna kiwunya n'entebe wawunya kuba n'owekatabi alina kasasiro ekatabi kyayina wamuyiwa kuba eri wakoze ki wajjudde wajjudde naye ng'obuzibu bwonna buvudde ku executive director lord mayor baminisita ba kampala be bavunaanyizibwa ku butemu obwakolebwa ne bakansala ba nuupu bonna ne bakansala bonna bakulembeza abalonde kambe abakulembeza abalonde abali mu kampala bwe baafuna ebbaluwa eno batunyonyole ki kye baakola zisina gwe nkolereza oba oli waedipi oba oli waki era nze njagala ogamba bannakampala fe abafa abebwayise kawempe kawempe yonna kawempe south eyange ne north abali enakawa amagombola gonna gakola kampala kasasiro kati awunya buli omwamusitula mutwale w'omukulembezeewe gwe walonda oba kansala mutwale omuyiwe omulugjalo abali wakaliga mutwale waloodimeya muyiwe omulugjalo yes wabayiwa baminisita we bali bakawa ekyofatogabye bano bamisaka baana bakisaka kasasiro wamutwale wamuyiwe wa muzijazaabu yes kubanga bali bunanyizibwa bwabwe tebatulira bino byonna byonna kati bye tuliko ekizibu kino kyonna be bakikola ki be bakireetera bannakampala kasalamuhirwe amulinde ewuwe kubeera waffe ng'atuwunyirira ng'ate abaleeta ekizibu ki nga weebali ekyo tetugenda kukikkiriza.